relationship. Is same Mwami Jingo Shafik, musango tusome mu Luganda oba mu Lungereza? Jingo Shafik era nga omanyiddwa nga Fik Gaza, oli musajja wa myaka 27, Muganda, oli muyimbi ate era omutuuze mu Luwafu mu Makindye Division mu disitulikiti y'e Kampala. Ovunaanibwa omusango ogw'okunyagulula kigambibwa nti gwe Jingo Shafik era nga oluusi omanyiddwa nga Fik Gaza ng'oli wamu ne Ssemanda Abdulrafat eyeeyita Jonathan n'abalala abakyalira ku nsiko ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokubiri 2025 ng'osinziira ku ssomero lya New Life School mu Luwafu mu disitulikiti y'e Kampala wanyagulula oba mwanyagulira Otieno Julius ne mumuggyako ssente ze miliyoni 10. Amangu ddala oluvannyuma lw'ekyo mwakozesa olw'obunyagulizi obwo mwakozesa amaanyi ku muntu ayitibwa Otieno Julius. Musango oguvunaanibwa gwe Jingo Shafik ogukkiriza oba nedda? Masereka who? No hype. No. You might want to spell N-U-H-A-I-M. I represent A1. Mr. Jingo Shafik. Where's A2? It is missing. Worship investigation in this matter conflicts. We pray for hearing that. Patient by instructions to flag for there for A1, and this should separate the good. The complainant in court? Avunaana Jingo oli mu kooti? Present your sheet. Are you on the working trip? You are not counsel. She's at the back. So what are you doing at the back? And he has a fixed place of abode. He's a resident of Achiangusi, Luwafu Parish in Makindye Division. Where? The place is called Achiangusi. Just supply stages. You want to jump to I will have to go this.
Worship, the first issue is the brother to the accused person. It's called Harule Adam. He's a resident of Abbas Zone, parish Machingi. President of? For the proceedings. I've given you. Is it resident of Abbas Zone, LC1? How old is he? Parish Machingi. How old is Karule Adam? How old are you? Who's Karule? Halo, ine miaka emeka? Second surety? The second surety is his long time friend, and he's also a musician. It's called Wampamba Charles Juko. Age? Shantera. Ine miaka emeka sebo? Your worship, it's the submission of the state that the release of A1 will jeopardize further investigations since A2 is still at large. Olw'okuba nti omuvunaano owookubiri yakyalira ku nsiko, obuludde olwabi lulowooza nti kijja kutaataaganya okunoonyereza singa omuvunaano asooka anaaba ateereddwa ebweru. Worship, it's on the same premises that we pray to court to deny the bail application. Okusinziira ku nsonga ze zimu ne tusaba kkooti egaane okukkiriza okweyimirirwa nga bwe kusabiddwa. It's also on judicial notice that the accused person is also being charged with other offences in different jurisdictions. Era Judicial notice? tumanyi nti omuvunaanwa y'omu alina emisango emirala mu bitundu ebyenjawulo egimuvunaanwa That are still also being investigated. ate nga nagyo emisango egyo gikyanoonyerezebwako. We should also pray that in the circumstances where the accused person is released, we also jeopardize those investigations. Nga tulowooza nti singa omuvunaanwa aba ateereddwa ajja kutaataaganya okunoonyereza mu misango egyo mu bitundu ebyo ebyogeddwako. Plus, we also pray that in the alternative, We're saying he has other charges or under investigation. yes, which are under investigation. In the alternative, worship, we pray that should this court be persuaded of his application Singa kkooti eno eba eteekeddwa okumuwa okweyimirirwa and decides to grant him bail, the state prays for stringent terms. oludda olwabi tusaba nti singa kkooti eba ekkiriza okumuwa okweyimirirwa emuwe mu bukwakkulizo obusinga okuba obukakali. We have noted from court report that he has a valid passport. Tutunula We pray that the same is posted before court. tusaba tulabye nti alina pasipoota. Tusaba nti singa kkooti eba yakumuwa okweyimirirwa kkooti pasipoota eyo agireke mu kkooti Should enable him to report to court as and when is needed by the court. kimuwaliriza okujja mu kkooti lw'aba yeetaagiddwa. We so pray. Bwetyo bwe tusaba. In reply? Your worship, it was state's own submission that the investigations this matter open. So
So there are no investigations which will jeopardize as alleged by the state. Okay, the investigation is an ongoing process. State complete state. And the last is oludda olwabi lutegeezezza nti okunoonyereza kwewedde n'olwekyo tewali nsonga tewali kunoonyereza kwonna kwayinza kutaataaganya singa aba ateereddwa. By the last time we appeared in this court, Etu was still at police in custody. We're not aware why he's not, but he's in custody by the police. Ekiseera ekyasembayo bwe twajjidde wano omuvunaanwa owokubiri yabadde akyali mu kaduukulu ka poliisi nga gyakuumibwa era tetumanyi nsonga lwaki tali wano. And there is no way anyone will be interacting with interfere with the investigation. That's why since they also come. Era tewali ngeri omuvunaanwa wasobola okutaataaganya okunoonyereza kubanga okunoonyereza olwe nakwo kwaggwa. You should consider to the offences in other jurisdictions which have not got even a copy of the charge sheet. Other jurisdictions can still look for him if they're interested. Ate ku luuyi olw'emisango emirala egyogeddwako nga tetulabye na ku mpapula zimuvunaana, ebitundu ebyo byayogeddeko gye bamuvunaana bisobola okumunoonya biba bimwetaaza. Worship on the prayer to deposit his passport, we don't have any objection to it. Only that we pray that since he's a musician and may be able to travel anytime, he can be allowed to access his passport whenever he needs from court. Ekyokusaba passport esigale mu kkooti tetukirinaako kuwakanya, wabula tusaba nti engeri gy'ali omuyimbi yayinza okwetaaga okufuluma ebweru w'eggwanga, nabwe gutyo tusaba nti bw'aba nga yeetaaze kkooti ebe ng'esobola okumukkiriza okusobola okugenda. And that your worship, we pray that the objections be overruled and that just be granted. Gye tusaba kkooti ereme kutunula mu kuwakanya kwa ludda lwabi, egende mu maaso ewe omuvunaana okweyimirirwa nga bwe tusabye.
okweyimirirwa mu ddembe Innocence. ly'omuntu sinziira ku kirowoozebwa nti omuntu aba talina musango paka nga The rationale for bail being that the accused returns to court whenever needed. nti omuntu aweereddwa bbeera asobola okudda mu kooti buli lwaba yeetaagiddwa. The accused has produced substantial charges whom in the opinion of court believe are substantial and can compel the accused to appear in court. Omuvunaanwa aleese abamuyimirira nga bamuziizi kooti bekkiriza nti basobola okumukako okudda mu kooti bw'aba nga yeetaagiddwa. In the premises, bail is granted in the following terms. Nabwekityo kooti ekuwadde okweyimirirwa ku bukwakkulizo buno wammanga Cash bail of 1 million shillings. ng'osasudde bbeeyo ya siringisi eya kaashi oba eya ssente ez'obuliwo miliyoni emu. Each surety is bonded at 10 million shillings. Ate buli akweyimiridde miliyoni 10 Bonded. Charges are believed. ezitali za buliwo. The applicant deposits his passport Ate era omuvunaanwa aleke passport ye in court. mu kooti. Will seek court's permission whenever he needs to travel. Ajja kusaba olukusa okuva eri kooti buli w'anaaba yeetaaze okutambula. Matter adjourned to 12th May. Kooti eyongeza omusango guno paka ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokutaano 2025 ku ssaawa 4 ez'okumakya.